Ebikolwa ebyokuwamba abantu nabyo bititiisa okuba bannamawulire ne bababongola amannyo. Oba toyagala munnamawulire ayogere byewakoze lwaki obikola? Ogenze oyimiridde ku kkubo, oli musajja mukulu n'okunkumula ku kkubo, ow'amawulire n'akulaba ng'okunkumula n'agamba nti omwami Kiribedda twamulabye ng'akunkumula ku kkubo, n'ogenda n'omukuba n'omubongola amannyo. Ani yagambye okukunkumula ku kkubo? Oba toyagala babiwandiikeko tobikola kuba naawe okimanyi nti bibi. Waliwo okutiisatiisa bingi nnyo tebijja kuvaamu kalungi. Kaakati General Muhoozi Katikkiro yakutte Edward Ssebuufu gwe bayita Edi Mutwe. Ndowooza amulanga kukuza birevu na butamanya Lunyankole. Si byange bibye, tewabaawo abinsibako. Yabitadde ku kibanja kye ye kennyini n'ateekako Edward Ssebuufu oba gwe bayita Edi Mutwe ng'amumedde ekirevu. Edi Mutwe alina ekirevu kiringa nga kya Peetero omutume. Oba lwaki abatume baakuzanga ebirevu? Simanyi bulungi. Naye Di Kasolo yaŋŋamba nti bano abaana abawala baagala nnyo abasajja abalina ebirevu. Ebirevu biriko ki ekyenjawulo ekibibaagaza? Kaakati nze simanyi Edi Mutwe mukyala we, simulabangako oba ndimubuuza Edi Mutwe ekirevu kino kiringa kya Peetero omutume. Peetero mwamulabako? Peetero ng'alina ekirevu bwe kiti. Ne bw'ogenda e Roma ebibumbe bye byonna ekirevu kisakaatidde. Ekirevu baakimweddeko. Omusajja omukulu omumwaka oti ekirevu. Ne bamulaga yennyini munnamagye yayogedde, si nze. Kale mu mateeka poliisi erina obuyinza okukwata n'okusiba abamenyi b'amateeka. Awo nno nsaba General Muhoozi Katikkiro akwase poliisi Edi Mutwe. Bw'oba waliwo omusango gwe yazza amukwase poliisi. Poliisi yeba emuggalira ate naye egoberera amateeka. Ssaawa 28 bamutwale mu kkooti. Ebintu ebyo bya bulabe nnyo bassebo ne bannyabo. Bya bulabe. Era bwe bibeera mu mawanga gatabanguka. Olukiiko luno lwetabiddwamu abaami b'amasaza ga Buganda 18 wamu n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga lukubiriziddwa omukubiriza waalwo Oweekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule. Ku nsonga ey'ebikozesebwa ebijingirire. Za Ssaabasajja Kabaka ekya tractor ze yatuwadde naffe ab'emawogola twafunye. Mu kwogera kwe, Katikkiro Charles Peter Mayiga asoose kwanjulira abakiise ebituukiddwako mu Buganda wamu n'okulambika ku nsonga ez'enjawulo. Katikkiro akubiriza abaami n'abazaana b'abeene bulijjo okuba abakozi ennyo naddala nga bettanira okulima okuvaamu amagoba nga kyakubafuula ekyokulabirako eri be bakulembera. Twabawa abalimisa twabatendeka. Ffe Obwakabaka twakozesa obukadde 7 n'okusoba oba 10 ne tutendeka abalimisa ne tubaweereza essingo abaffe. Ow'essinga azze ssebo Oweekitiibwa Deo Kagimu Mukwenda agenze mu balimi bo abawadde amagezi. Lwaki abalimi abo bayamba tebasobola kugamba omulimisa nti owange ng'oggyeko amafuta nakano genda nako? Alambuludde ku ebyo ebinayambako mu nkulaakulana ya Buganda ne Uganda yonna okutwaliza awamu omuli okulima enguudo wamu n'ebirala. Ng'eggwanga lyolekera ekiseera eky'ebyokulonda kwa bonna okw'omwaka ogujja, Katikkiro Mayiga akubiriza abaneesimbawo obuteetundako byabwe nga baluubirira okugulirira abalonzi wabula balambike bulungi ensonga zaabwe olwo abantu babayiire obululu, n'asaba ne bannayuganda okwewala enjawukana z'ebyobufuzi. Bamwewale okwetundako ebyammwe. Waliwo abali wano abamanyi nnyo ebyobufuzi. Temwetundako byammwe mufune amabanja amanene nga munoonya ensimbi ez'okuwenja obululu. Abantu bagwa ne basigala mu mabanja n'akalulu tokawangudde. Ate bw'okawangula bw'otuuka eri bakuwa sente eno wansi w'emmeeza ozikwata mangu kuba olina amabanja.
waliwo n'ensonga y'enjawukana mu ndowooza z'ebyobufuzi ow'ekitiibwa sipiika. Abantu ba Ssaabasajja mbakubiriza mukimanye nti ebyobufuzi biringa ddiini. Abantu bonna tebasobola kuwagira kirubiina kyo ne bw'ozinira ku mpiso, tebasobola. Ne bw'oba gw'osinga obugagga, ne bw'oba gw'osinga obukambwe, tebasobola kuwagira kibiina kyo. Ne bw'oba gw'osinga obuvubuka, tebasobola kuwagira kibiina kyo buli muntu. Ng'asabye n'ab'ebyokwerinda okukola omulimu gwabwe mu ngeri ey'ekikugu okusobola okusiga eggwanga lino ekifaananyi ekirungi. Nkubiriza abo bonna abagenda okwesimbawo okwetegekera byonna ebinaavaayo. Byonna ebinaavaayo. Bwe twali e Makerere nga tuba n'eŋŋombo, we either win or they lose. Kati okiraba? Kati ekyo kyoyogedde. Tugamba gwe mu buli mbeera oteeka okuwangula. Naye mu kalulu si bwe kiba. Si bwe kiba. Mbasaba mwewale okwetundako ebyammwe. Waliwo abali wano abamanyi nnyo ebyobufuzi. Temwetundako byammwe, mufune amabanja amanene nga munoonya ensimbi ez'okuwenja obululu. Abantu bagwa ne basigala mu mabanja, n'akalulu tokawangudde. Ate bw'okawangula bw'otuuka eri bakuwa sente eno wansi w'emmeeza ozikwata mangu kuba olina amabanja. Waliwo n'ensonga y'enjawukana mu ndowooza z'ebyobufuzi ow'ekitiibwa sipiika. Abantu ba Ssaabasajja mbakubiriza mukimanye nti ebyobufuzi biringa ddiini. Sheikh Nsubuga ono akiikirira kabaka abantu be mu Bwarabu awo Musiraamu. Owekitiibwa ono Lumaama Mukristaayo, Kitunzi simanyi na ddiini ye, Mukatoliki. Okiraba? Ono Mukatoliki, oli Mukristaayo, oli Musiraamu. Ebyobufuzi nabyo bwe bifaana, batudde wamu balina bulabe kyawo. Balina bulabe ki? Lwaki temukola ebintu bino nga kabaka bw'atukutte ffenna? Lwaki temukola nga kabaka? Mwe bannabyabufuzi. Abantu bonna tebasobola kuwagira kirubiina kyo ne bw'ozinira ku mpiso, tebasobola. Ne bw'oba gw'osinga obugagga, ne bw'oba gw'osinga obukambwe, tebasobola kuwagira kibiina kyo. Ne bw'oba gw'osinga obuvubuka, tebasobola kuwagira kibiina kyo buli muntu. Bwe kityo bwe kiri, ng'ono bwali Omukatoliki, oli Mukristaayo, oli Musiraamu, bonna Baganda. Buli omu alina eddiini ye. Tulina ebika byaffe. Oli wa Mmamba, ono wa Mpologoma, Lumaama wa Ndiga. Mukiraba batudde awo, tewali mbojja nnyo yonna. Lwaki tetukoppa enkola eno ey'abajjajjaffe bannaye mu byobufuzi? Kale mwewale nnyo embeera y'ebyobufuzi ebajja ku bantu bannammwe. Era ffe ab'omu Buganda tubeere ku kabaka nga kitaffe. Tuli ba Luganda bitatukoonagana naye tetwatika. Tetwatika. Waliyo n'okulonda okw'emirembe, ensonga nkulu. Ekiseera ekiyise okulonda kulabikiddemu nnyo okutulugunya n'okutyoboola eddembe lya bannayuganda. Nsaba gavumenti n'ebitongole ebikuumaddembe n'abakola ku by'okulondesa okukola enteekateeka ez'omuggundu okulaba nga okulonda mwaka ogujja kubeere kwa mirembe. Eggwanga eritaliimu mirembe liba zzibu nnyo okukulaakulanya. Ate ne bwe likulaakulana, enkulaakulana eyo eganyula abantu ba lubatu. Ate enkulaakulanya y'ab'olubatu tereeta nayo mirembe.